njagala futi kikome ndadange bwenzi situla bwente sizisobola kakati tungamba ndisi toina genda ngena bimugamba byonna musajja wali mpakazi ayinda bwenzi. All Magic Production. Lwasa. Ngenda kuwasa wanjule wamu zimbire kalina kuwefuso 10 nkuwelole ebikumi 5 obitwale wamu bagambe Lwasa boda ku boda yabikoze wagambye gwe Neki Katonda wange Mayinja, God bless you. Hey, echinji maze ajajimba changa ipanga. Boss, kichanja manyesa buje togere mukatono. Mayinja kana kusikambula muguru. Wegala kusikambula muguru. Nende boss. Ontwala. Ogere mukatono tukomawo. Niki. Mbadesa omuntu katono nyinyi. Era Niki bwagana sinda jendaga. Niki kati ya salawo. Tobulisayo. Nze Lwasa boda ku boda. Abantu banetanga. Nzijanja ba. Mayinja walivude ko. Boss, katono nyo. Webale nyoni. Gwendi nawe. Buli afuso roza agala bazirete. Yes. Nzani gwema kati tambula. Tambula. Ojirabye eyo 20 feet kalati je nkutwalako 40 feet nzani jangu tugende sasa eyo lese 20 feet katugenda tukwene 40 feet nzani jangu wenze no kukora bana no wanga yetika mukaga wala kwa msajja nzani changu eri 20 feet kati tugere tukule 40 feet yetike byananga mukaga Mama abonekanye omusajja munene ayambe yelinga lubindi mama kirungi aya kinene bulungi kirina ebirevu kirina bembere Naigaga my boss yes Naigaga ole boss wange bamita mwami Lwasa boda ku boda boda ku boda tuda mukerabira yeso ye mwami Lwasa boda ku boda my boss oyu bamita Naigaga oliwe buso Lwasa boda ku boda le boss wange rakuno fena yatubezaawo yatulabiridde oliwe buso Chabazinga afunvuwe isoke nono kuwako bye ali jokumpe noni n'amaato Naigaga Mayinja ukuzechi Mayinja tewemenya mwana mwala tewemenya eno 90 feet jendi nze Lwasa boda ku boda nize Naigaga ngenda kwanjula ngenda kuwasa wefuso 10 basi bibiri byono bitwale boss nize Naigaga bitwala olikuja kumpe moto Naigaga bane nize nkoyi katwa mwami Lwasa aliriddawa namulabye genda ne Kamayinja sima bageze simanya sima container sima self container sabiti ebintu ebyoda byayogera nzisitege bane sonzikizo mpe mukubosi katono nyenyenyenyenye abira ina bya katono jejja koma kubira mama Mr. Lwasa
katono nnyo mugambe ngenda leta fuso Mr. Lwasa Vanessa atwogere mu katono tula wali kubira mama wese kati mugambe mwami Lwasa mumpeko bakuwe simu muwe simu 5 obere nazo goma icho nateekamu goma njani mayinga kiki omuntu mulina nakutula mbasi natula bachanyaliriza bambuze era kijja ngamba ki tinga uchali ku bino singaba mpaka sumulizo ka boda zirengera nenjijeyo ntale kukola mayinja wanji boss what is your problem ka boda mfuna naye mayinja lwaki oli mundafu lwaki toyagala kula mayinja naye tolina kyewakoze mayinja boss ndesi olese 40 feet ne 20 osaba piki mayinja sagala munafu siri munafu 60 feet yeru 80 feet yeru njagala olese futi kikome ndadange bwenzi sichula bwente sizisobola kakati tongamba ndisi toina nayigaga manja isimu yebere genda isimu yebere koma ndagerekeza isimu yebere manje unabo waje ndowedo katutona nayigaga ja Kamayinja kano nkekengedde kuba kamayinja kano nange kekakiba tekabanga kaleetedde mwami Lwasa omukazi ate nze nagamba mwami Lwasa agala muntu mulala ayingira mu bulamu bwaffe ate obulaba n'oweewaka njagala aveewo atandika atya okufuna omuntu bannange nenkiwulirako obuwulizi sanje ngenakola wakagati basimu omuntu omuleta 20 feet n'omwongera 40 feet ate mbuleta 60 feet ne 80 feet amenye ebigambo byenkozesa binyumba karakakasa ayina bondi ya bombardier ayina bondi ya yegali z'omukka ayina baasi zino simanyizaani zino azirina nze lwekyo simanyi olaba nange kenyini neeti ebbuba lyennina nsobola okukwata omutwe nengutema katinga kamayinja simanyi Italy simanya Mozambique simanyanga Casolite sayayogedde biki nga mayinja atuuka yatya ako kakalinga enfuufu ako mukazungira kalinga buno buddole buno basibisa ebyayi kati ngenda okukola ngenda biga bimadamu Sofi ngenda bimugamba byonna omusajja wali mu bakazi ayenda bwenzi kati yali alabyeyo kontene ya 60 feet simanyi 80 feet kakati ayagala njijjewo tufune nkozesa ebigambo ne mulimbira ne nkola ki ngena bina bigamba madamu Sofi tipiki omusajja tajimpanga ne musombera abakazi oba omusajja okukana bukuusi oba kuleetera batya abakazi batu bate soko nyongereyo 60 ne 80 nante ngenda ku luguudo ntandika kukola nedda kangena bige madamu Sofi mayinja tayinza kutuuka kati Lwasa ebyaddala aliwa bebi maba mukubire nakusimu ndabe bebi ovaawo obwedde oliriddawo Kuntina tambula oli kamuli yakaloza yakawowo bakatova mu bituufu tuba kukyeweralikirira njagala bemugumu mayinja nti ate bamaze bya kontinera ngamba abadde aleetedde bano osimanya bagala kubataka lye nakawuka ate ne tudda mu sente meka olina ekyapa biki emboozi newanvu nekyuka nti nalese ekimuli kyange wano kati mbobaddonerabi ate ng'omaze ebbanga sente lwaki obadde tonkubira kasimu n'ongumya ng'omutima mmanyi gwagulina wano era nga nze mpapirira nzije nno n'omutima gwange kati gukomye naye
Chichi baby. 20 feet. 20 feet. 20 feet. Ati mayinja kati no container atemu. Ha! Mayinja solo delivering a container ani wantu wa chamba. Tuvo no baby nawe mayinja mukuru. Kaliwa tena genda wala. Leka malumula. Eno container. Nebo bagwe no jira bako. Uzo ngabe 20 feet. 20 feet. Wait. Nabo. Kali. Kambere ize. Kamale 20 feet, sa 40 feet, sa 50 feet. Saje Omugaga naye bannaye tafumbiriki kabisa wate bisawa kino. Magala bomba naye banna. Tunakuleka hano nga talina na kyakunywa kyakulekedde wadde ekyokulya kiikyo. Kasitama asa kuboda kumbu. Mayinja nnyonnyola. Era n'abeera nga yakukwana mu butuufu. Era abawala beesibe bbiri mayinja baakwana kubanga mayinja akunnyonnyola. N'olabira ddala nga balina yakusuubiza biringa ebiri awo bituusa amanga ago. Nicki Minaj. Obudde ndi eringa omutima gwe guli eno. Ngamba omutima gwe nga mpulya teguliimu. Kumbe gwagusigaza.